Abalungi abalabi b'emikutu gino nate mbaniriza nnyo mu program yaffe eyonaku olwaliro mwe nkyaliza muganda wange Siraje Lubwama. Siraje Lubwama y'omu ku bannamawulire tulina wano ab'olulaŋŋo abaludde mu mawulire, abasajja ab'ensonga, abaludde mu by'obufuzi ate nga biri ku ludda oluvuganya ne gavumenti. So abaddeko mu bukulembeze, abaddeko deputy mayor wa Makindye wansi w'obukulembeze bwa Moses Karungi. So tumuleese wano naku olwaliro okwogera ku nsonga z'omugenzi Sebaana. Nalabye nga omusika w'omugenzi Sebaana atandise okusiba abazzukulu babatutte mu makomera Kabalagala wawa ng'ebigambo bitabuse. Eruga nti katunoonye mwami Siraje Lubwama yali amanyi ennyo omukulu Sebaana Kizito bwe baatambulanga bwe baabiryanga n'ekyemisana oluusi yakiryangawo oluusi ekyeggulo atunnyonnyola ensonga zino. Sebo nsanyusa okulaba. Nsebo mwennambalamusizaako abafuniddemu ebizibu Katonda abasaasire n'abafuniddemu mu ngeri okumwebaza. Yes. Ensonga oziwulidde mu famire ya mugenzi Sebaana Kizito. Sebaana Kizito mbufunze yayina abaana bameka? Sebaana Kizito yayina abaana musanvu. Abawala basatu abawala bana n'abalenzi basatu. Omuwala omulenzi omu yasooka okufa bambi yasooka mukulu Sebaana. Omulala gwe bayita Job. Yes. Azaala oyo omuzzukulu Alexander. Sencha. Yes. Yaddako n'afa naye. Kati oli yasooka okufa si wa mukazi we ow'empeta baali bayita Christine Namiiro wa mukyala mulala. Kaakati n'aba n'abawala bana nga basatu ba Christine. Yes. Ruth nga si wa Christine. Sebaana mumala mumanya ebbanga linatandika ebyobufuzi kwero si wan. Yes. Nga naye ngaolusente bwero si wan najja kuwa MP ngolo MP okwata ne West ne East. Makindye West ne East nga bw'olaba division yonanga agitwala lumu. Bwava ku ebyo n'awumulamu n'atukwasa Benedict Mutyaba. Yes. Yali chairman wa Uganda Airlines. Naye nakwatamu ekifo. Benedict bw'avaawo n'atutuma okuleeta Mabikke gye yali apangisa eno mu Wakiso. Mabikke yali apangisa Wakiso. Namufunirawo enju e Makindye agende Muyenga kasanga yakalina ekwasula. N'agimupangisiza. N'abalala bamuyambako naffenna twamuyambako. Ne tukola kampeyini nga Mabikke mwana muvubuka muto. Yes. Yakajja. Yakava mu ali mu YID. Kampeyini yasooka twalina ebikonge ebyamaanyi. Mwalimu tumusiime. Mujjukira Uganda Railways. Yes. Nga tulinamu Professor Kiwanuka. Oyo yayambala enkofiira. Oyo. Nga tulinamu ne waliwo omulala yali mugagga erinnya lyerabidde. Katubanjulire Pruma Herbal and Food Nutrition Consultant. Bakula kundwa de nga sukali ne woba obutoka ebigere, pressure, stroke, endwadde z'omutima, alusazi, ennyingo eziruma, prostate gland, n'ensonga z'ekisenge z'abaami n'abakyala. Bakola ku anti-aging, anti toyagala kaddiwa, bajjanjaba asima, babalansinga n'omubiri, infections ezonna, n'amaba ensimbu, kogata ne brain boosters, babiina mu bungi. Eddagala tulijja Hong Kong. Endwadde zonna ez'omubiri bazikolako beba Pruma Herbal and Food Nutrition Consultant. Pruma Herbal and Food Nutrition Consultant. Basangiwe mabika wabulange mengo mu Junction Albert Cook Road. Ubaba fune kusimu 0709 0002. Njidamu 0709 0002. Esobiddwa ku ngeri gy'oyinza okukuma n'okulondoola ebigenda mu maaso mu maka ga omune mu bizinensi yo, nkwanjulira Finest IT Solution abalina kamera enkesi ezikuwa ekifaananyi ekirikkiriya, ziwulira ebitambula ssaako okulaba mu budde obw'ekiro. Kati beera bulindaala, weegobeeko ababbi ne bannakigwanyizi nga weefunira kamera zaffe. Tulina ezitakosebwa mbeera ya budde, ez'omunda ezitalabibwa muntu yenna, ssaako ezo ezikozesa Wi-Fi. Tulina n'amataala ga sola agakuwa ekitangaala ekimala mu parking, compound, okwetooloola ennyumba n'awalala wonna. Kamera zaffe n'amataala ga sola
byangu okukozesa ate bei esoboka eri buli muntu. Tulinda kwejjusa. Wefunire kamera n'amataala ga sola ku Finest IT Solution onyweze ebyokwerinda ku kibanja kyo, mu makago ne mu business yo. Finest IT Solution tusangibwa wandigeya nga wakaita ku polisi. Oba tukubire ku simu noti 7 5 3 5 2 6 oba noti 7 7 2 5 3 5 4. Finest IT Solution, lighting your way to a safer tomorrow. Yem kama bera wo Omusumba Fred Saruko akwaniza ku programu esala yechiro wano ku Radio Uganda Boston. Waliwe chagana, waliwe chikwera likiriza. Omusumba Fred Saruko katonda mwada mafuta aga kutula buli chikoligo. Olwe mande, olwe kuna, olwe kutano esawa sakweze chiro paka sawanya. Tuninga www.radiougandaboston.org. It's ORG. Nawe ya galo kumasisinkana musange kwa fisi eri Boston Massachusetts Lusambwana Main Street Suti obomulyango kuri 102. Osobola kugira kona ikusema Musambu munanemo mwenda biryemo mwenda mwenda Musambu mukaga tukiriza kwibakanga tusubiye kuri Musumba Fred Serugo wenu ku Radio Uganda Boston mande urukuna n'urukutano esawa satu paka sawa nyize chiro katonda genda kwekulumiza yemkamabera mu taduka mukasera kabi. Nga tulinda mu Professor Kiwanuka. Eyo yayamba lenge kofira. Oyo. Nga tulinda mu ne waliwo mulala yali wa mugagga erinya lyerabidde. Nga mulimu no mulala. Kakati fwe nga tuli fwe tulina sente. Aba DP. Naye nga batumusiime kumpi buli maka 10 bateekawo tapu y'amazzi. Nga n'amafuta bagawa baboda, bataxi, campaign nga zirimu sente. Yes. Kati fwe kitwakolanga ababoda nga batu bagende wa Kanobero yali neighbor wange ya fwa brigadier nebanuna ya mafuta nebagatuwa netugavuga negagwamu netandika kusindika motoka nkalo nga tulinga abamwagala naye nga motoka eweddemu amafuta tulinnya olusozi tulinnya olusozi ne kadodi waffe ekyobugagga kyetwalina kadodi akadodi ko kabangawo netukuba akalulu netukasuula wali mabike naayitawo era bwayitawo olutalo lwali lunene ngatukubamu amasasi awo abasirikale ba bero besikuti nga tebasirwali ku instruction za bero nga bali banyivu sasi nigalumya abantu bangi era baba bakwata nga neyiba twatuula nze neŋŋamba biri byadde bya campaign tubireke yawedde yawedde abasirikale nitubaleka ne babata kuba bero nze nali mulirwana wange nga simulinaako obuzibu actually ye musajja nakola kona ye mu north nga commander bisera bya koni yes nga abantu bamwagala nnyo ne ku kyalo kiringa bamwagala yateera ke somero ya sente entono natera ke kibanda kya video natera ke kisolo kya basomera ku Kampala International University nateka o timu y'omupiira yali ne ku Super League Victor ti yali musajja mutono naye nga ali ku katebe kwakolera yali ya saving ebintu bye nembuza Museveni emirundi ebiri lwaki bero muteeka ku katebe emyaka gino gyonna oluvannyuma nambuuza kyomuyita otya kozi oyagala kusosola oli neiba wange naye naye mu ngulu eyo bakyamwagala ekyavaamu wenamuddamu ogwokusatu n'amulonda ku bwa reserve force Buganda region nga amyukibwa jeti mwebaze era nga batuulaawo emmengo wenva e Congo olumu nakavalinga Congo emyaka ena nakavalingira mu Kisangani wano ne tu ngokyali mu vision nakavalinga Congo nga ndi monitor okay. Namalayo emyaka 12 nga sinagenda kusoma mu US US yampa yampa offer kusoma degree in investigative journalism Missouri bajimpe miezi esatu emabega nga kitegeera wabulayo wiki bbiri nga kwembasi omukyala ankubira nti saje passport yeri wangati waleta kufuna visa walai which bill ogenda mu America kwanza ni antu wala tufuna nga barua ati eliya o monitor nenge na muza wa full good na ngamba street na barua yo ne mkubira omukazi kaza ngamba jang kwembas nagenda kwembas na mpa photocopy ya barua ngeliko stamp ya monitor badge receiving yes
nenzira yo ne mubuuza namala essaawa ssatu ng'aginoonya bagireeta n'okusumulula nsumulule ntegeera luvannyuma ndibakuba ku embase bakyuseemu omulala atali nze gwe baba bawa embase nebagamba nti tebamulondedde wano gavumenti yamulonda era bw'aba afudde obanga aganyi okulonda okula kuddamu mwaka gujja yes kkoosi Missouri yali ya mwaka ogwo gumu era ne bwe namala kkoosi abamunta ne basobera ne nkola internship mu Missouri University gundi mu Philadelphia enkwayale nakolanga mu kooti nga nkola program bagiyitanga if you a judge nagikolako na wano ku BBS nga kadaaga oyo yagivujirira buli mwezi saayitanda mu procurement kulisobole yagezaako girwanyisa nerema kadaaga namugamba gwe wayita mukamooli noono bayise mukamooli muleke agende muleke era baatabuka nnyo oluvannyuma n'amugoba kooti yamukomyawo kadaaga avudde ezontalondala kaakati bwe tuvaayo Sebana na soko mmalirize kali gundi balavi monitor olwani yali akusimbire kuli office yali mu office yali mu baluwa yali mu mukama wange oku top wafula ogutu iyo wafula ogutu yali ali akole ebi kiralu bwe bamalojira ba nenzira yo ne bampa visa sign a passport by the way that time yanga magendo ofune visa waliwo mukozi munange monta wa mitanga kibirige kati yafwa nantu wale wa commissioner na visa najifuna unaku uru passport wajifuna banga ki unaku lumu nofuna passport wajifuna bajikona mu eh twagenda wa commissioner aha kati visa ne bampa yo apo kipu mitwalo mi dola lukaga yes ali sent mbisele ne bampa ne dola 2 yagamba watuka wali ngati wali akulinze zikutwala ku hotel kuja kutuka ku Friday wali lwakusatu Friday abakulinzo jabala abakumande yes kati zino apu kipo lukaga zikole ki zikuyambe ko kati nalina stories zenkola ku basajja balaba nga simu manyi yankoleza story nyingi ko nga atwala katale ka nakasero nakasero market no wino mu bisera bya seven kakati nasoka kuandika story kutumwine yali town clerk nga nesi ina comment ye yes emunonyeze nakunya nga tankwata Lumu ne musanga kulujinga gulawo. Nimugana na comment yenjagala kutaka Museveni agamba walemesa investor wali kusawa ya Queen. Yes. Awa wali niko wali lai crossing, wali container. Awali abasiramu. Uboleze motoka. Ah, wali uboleze motoka. Nangamba ebyo jakudda ndi mukanso ne mukama wango jakudde encha. Ati ngandaba story ya jimpa ajagala. Ati no comment ye ni message. Ne pandika ka note ni nka wasebana. Nakawa muyambi we muita lukwako. Agenda kulanga awandika ko. Ne twala comment ya sebana. Ne nkola story. Saba 10 nemu. Subu gabikira balekira. Yali aidiwe. Nangamba waye siraje sebana akuyita. Meya akuyita. Konze chichi. Ti agala mugere kweli story ya kwadeko comment. Konze ni story njifoili. Ewedde. Naga ajangu ya doji faili nze jangu tukwe motoka konze nne motoka wana nisabe motoka nengenda ku nasanga Musebana nitumwine town clerk Musebana yambuza buza uli otya siraje ye nafuluma sugala mwaba basatu sugala kana no siraje musaje wafwe wa maulire ye wa DP story eri jiwa jiye kubuza ye muyisiza ko tumwine story yote tunda siraje jivuyeko Mugaa siri marketing manager wa monitor. Zepa sisize sala one story full monitor sala u. Nzogwa kuandika ninteka yo. Obaba sifulumia bati bafulumiza. Naga tikati nkoze ntia. Obuta fuluma ne mugati ekirungi. Sebana yampadde comment. Nawe mpeyo. Ngende nyongere mu wevo wano ne motoka ya company. Yes. Nyongere mu ekirungo. Ekicho. Nangamba comment ginone kumacha. Konza secretary obanga ambasiri ku appointment. Yes. Kyansubuga jakuleta era wenakera ku majansubuga yantwala. Kati nga jaye ekibaasa nga mulimu intelligence report ya Museveni yawandikanga complaining. Nga jemu page ezimulumiriza. Yenga ye. Nangamba gende osome mwe yo comment yango jaje jyo. Ne mugamba Mr. Town Clerk you already covered. Atuwa chimanyi ndi mkaso kuteka mwe chitibu gumu kama wafu. Yes. Nari eri mugundi maki hindi. Visebe nari Minisa wa wakisi wa deo chijamu. Yes. Halungi tali na jia. Ne mugamba report yondaga ebola mwe vilimu. Na yenze nila yine lifu. Chienja gala chuna. Ndia kuchiteka mu. Yatena kita demu nada.
Nagamba ni editawo ne mumubulira. That was Monday. Oloku bidi ne ninda story te fulu oloku satana te fulu oloku na nkebera ku computer. Kendo kusanga kuliko namba ya story nenga story waji delete. Yes. Bali basindi se mukoti sage ndayo. Nenzira ye kanalo na report. Nenzira mune nkola report. Story upia. Nengi twa ida Kevin Yalido yali above. Yes. Nimuga story na jifulu na jiwandi kaba jisangu dem. Ni ne report hiyo na gamba jirekao. Commander yali read the story. Eh? Nga ukwesi sibu li mungu akute monitor. Eh? Kakati, mwenitege ilanti ni mumagua. Masa jebala wanga ankubida. Hassan. Nangamba, silaje, nono Hassan. Nimuga salamu aletu. Nangamba, gwe silaje li wanti, nze Hassan. Konze honalewe. Ugamba, chi honalewe na limu manyi. Mm. Bamu wako, tuwalikona ye mu. Mu entebe kumala nina kutano nga tuluanyisa wa sida mu gundi bagoli yoku wasani yoku fumbiru ngomu manji nga bayise kasenele sekuchade wa Uganda Muslim Spoon kasa gana presenting a paper haji kasene no chairman wa law reform commission ni mugamba ndi expert mu bintu ya teka liya wa sida manage presenting a paper. Are you sure? Jilete tuja compare inga ne yani. Ni yaka senene. Ilewe na leta yaka senene bajisura mkaseru. Eh? Ni masoma yangi. Teka nilifidao. Wampa nubu kado. Busatu. Au wemba. Nila Hasani. Tuwavanga mwaka mtugina tusala. Katuwe ya ngamba sinze. Nze midi muganda we Hasani. Uli ya linasa. Na ngamba nti. Na ambu zoli wako. Nze ndiku monitor. Fuluma wa wili wa gate. Walu msaji yomumpi wa mwita Ibra. Akulete wano kusex street. Hides and skins. Wendi. Kulinzi. Nifurumo msaji ya limusanga. Sima nyinge lichi. Asa nijia. Manya nti indiku monitor. Saa wezu. Na atu indika nuumu ntu. Okunchima. Yes. Nengenda kuwa Hassan. Yalika bisera vya campaign. Asanga uba kansala. Baimu pia. Abani nze Hassan. Yali mugagwe bisera. Bisera yali wama nyo. Nyo. Nani sima na sente jazijia? Ndoza sima nina ye, nja kutu uka wawo. Yazifu na nyinga tagendelede. Wentu uka wawo na antumia. Nangina, nangama sila aje, unogwe kusoso kusinka. Nani wawani se story monitor. Ya tumuini. Ya sanyusizia nange tumuini andibu vi. Edanku yise kusima. Nina bantu wakula wawanji kuata yoko kanaka sende na mpe mituwaro chinana. Mifuluma, nangamba yencha. Wale oke nzeko mulufula. Wale oli deye chencha kwa nzeko nchaa. Gila yoli ye chencha uyajia kutu wala. Nengenda nendi ye chencha, ibla yantu wala na hapa imitu wale malaga. Ata. Katimba ndi yao. Nge waka wanyi lila. Nga. Eh? Matembe. Minister wa ethics. Yes. Nga simu sinka nangako. Nga sima yine yajia nanga. Mba silaji oli wako nzeko niku monitor. Jangu wano kwa ofisi yangi. Konze maloka maloku liye chemisana. Nja kuwa ni chemisana. Nga mpachi document. Mia matembe. Nga chukubamu story. Kati ngecho. Nachimitigela duvanyimati. Na hiki hava wabasajia bala ba. Ne nsirika. Mbani ya wasajia bala nga pise kumakawake. Yapita ngebu gorobi. Nekuna yapita. Eno. Muziga. Aina nyumbe yari ya muine. Yari wa UCB. Na underground ya ukumpi ni wawavua muno. Yes. Na ngamba, companies ni mkaga. Zisaba contractor. Kutuwa la katale. Kana kasero. No wino. Nihize nina muemu. Gugendo kole story. Nga buolaba. Yes. Kole mu story. Ungolaga eriwe singa kujinayo. Konzo utumia sendi sastami. Nga nkola story. Kati mugu kugolinga. Na chizula ni story zaali. Azimu zaali mbanyaga wa kazi. Nenga za basajia balava. Ngaji yazii size yu. Yazii siza. Nkola story, siri zinga bili. Zifuruma. Nga mpea ya kasente kati. Buenfuna gundi agenda mu Amerika. Yes. Nga kuata reporti zenga ziteka mubasa. Na zituwa la wali Hides and Skins. Nga mwlekele uka noti. Ngeenda mu Amerika muna kusatu. Nenzo reporti wazii mpanzilese wano. Nga nkubira. Nga sile aji ogendo uti yanga tutute soda kumyonyi. Gamba lukwago agenda kuwa soda o. Nga mpovu kadofu. Busatu. Kwa govanda muwako mkaga.
ngangenda mu America ne sente ngazi wakazi nisewo awezili nayo mwaka nkomawo nasanga katale akatute nsanga kakati bwe nkomawo nasanga mwenkayana nga basajja gundi asimbye kuli lukwago yes agamba sijja kugaba butalo butalo bw'abantu lukwago yali akolangani Gundi, ono sebana. In sebana, aganyo kuvugaba. Kati bwagende bweru. Abantu baseba ba hasaninga bagamba bagende wa mchala wa sebana. Nga bamugamba obutali bwitwa ali musajja Buganda ate minister yabutuwa. Nga bamuwayo lukaga. Milioni lukaga? Yes. Nga bakomawo. Kati omusajja agenda okudda asanga omukazi akanga muganda ye gw'oli musiri. Government ya gabiyo butale bwayo gwani abulemi so firwachi bali kwa otwale omuchalo ya musenda senda aha kati baba amalo mugondo mukona kona omuchala chi Christine na Milo yabirawo yekawo omulala ya muwasalo vanyimango olyano bye eyo na story tujja jitukayo ngabala basebana ngabamuwa obalunana milioni lunana ngabaka fai bawaka katala aka kam londeko owino Oba na kasero. Ngaba muongela kasene kesamanya. Mm-hmm. Ngaba umbia buta. Sente wadnagi. Kati ngaba gamba. E. Kati kanso yange. Ine tambule itia. Ngaba gamba. Ngaba ja. Mm-hmm. Nga olu. Asimbye kuri omulala bamuyita Rufi Kijjambo. Town class. Yali wabula binyonga wa mkazi wa amanyi. Kati otafile ya muwa baluwe mtwala ku workshop ni weeks mbili. Katonda wange ubitundu ebyenjawulo mu nsi ssatu ne balekawo tumwine akutule diru era yagikutulira mu wiki emu olwo tafire naye amaze okulya akasente kati nga tanagikutula sebaana agamba bakansala mbakoze ntya ko basajja bala bantu yita special council naita special council sebaana yatuukaawo sebaana tanyangako kyayi mu hoteri yaliwa munyowaka oba kusiku Kwa matage ya gajjanga eri nga ino emidala mu wino etano bakaza abakadde batunda nga nawo omukozi wa swiko ina kunywa wano chayo ina kulya wano mmere evo mu kyalo mpata teri kujala kujajamya sente sente yo neyina kuba yiye yiye aha mu Kampala mu Uganda nga agula mawulire kyecho kati ya sasa nyanga ku sente mu Uganda natambulanga naye nga agula wo vision monitor ne bukedde Kwa kuwe kumi tano kwa tuna maulile. Hmm. Agala balance wa kumi bili. Mubibili. Kwa monitor ya ukede ya linga kuluna ana. Dumo wa maulile ya mugama. Ntie bibili sibili na uga tufu ayo. Hmm. Kende wali ku petrol station. Ah, enusu bibili. Kusabe change. Mamulete nako milioni bili nga nima office. Ngoli ya musaini ingi na nafu na tenda na itamu. Mm-hmm. Na mulete milioni bili wa green. Na mga zino ziri bili ntie. Na kwa atako lugalo. Na tanuko kuzibala. Na haba ngomu buza wazita wero osawa okay. uti. Uya kuwadimuwi. Iwa nanga basija. Kakati. Uya kuwadimuwi. Seba anda wajiamu kanso. Mm. Na baga bandai na suze njala. Mm-hmm. Mbasaba mwini. Na baga kansa na mpede kere kwa wagulu. Wote. Wote. Au kusteka. Kusteka olu wali wote. Wagulu. Eee. Nga baga enda. Baga enda ukudanga for you zitu de. Munda mulimu. Mbasa. Eh? Zilimu dollars. Baiti ze chite seche wiki dachikaga. Asatu. Obutale bwonna ne bukola ki? Ne bugenda. Yababuuza n'obabuuza sebaana nti ani atajja nga ku ssente ya sebaana. Sebaana investa wano. Kiki kyatakolidde Kampala? Ng'ekintu kigwe. Rufi agenda okudda ng'ebintu biri mu ki? Biri mu laala. Ebyavaamu yali azaamanya emisolo oba emyaka emeka. Andi basajja balaba. Mpozi yazimba waawo akazimba akamyufu awo awo. Ku katale awali parking. Awali paka ya katale kena kasiru. Uh-huh. Ako kaya zimba u. Chechikulu. Na ina abajiamu ate sente nyingi. Nyo. Nga wabi. Ngazo ya funa. Ya funa wabu umbi chikumi ya nambu. Satu mkaga muenda. Wabu umbi. Hey. Katonda wangu. Neti ya ziri ya yeka. Hey. Bando bebago babala lava. Ono atone jene ya kafua. Nisaida bumba. Soju kila biebiaba tuwale. Hey, biebiaba tuwale vyo. Biebiaba gobia. Hey, ya gamba wumadi na ziri ya muzikatu deyitu bale. Kuteme teme. Bagenda okuzuula nga ne babasayira bomba baazi yako nga baazi yako ekyo ne kikola ki ne kiggwa seven ya munyiga luvannyuma nga atandise okuyingirira ebintu ebyenjawulo namujjako university eyo nagenda akole Dar es Salaam naga president walito eno yange namukomeza ddala
University ni yajimuja ko. Yamala na amuza. Yamuza mu campaign ni yamuteka kuida campaign yeze za zemba na mwa bilioni ya bilimunya na dakae nguru aho katono. Ikitegeza muzeye yamwavuwaza. Of course. Ai womunyiza toona. So sebana wetulonda wetutandika okulonda kijambu nga President Museveni adidde Kalinda Kuranima yaliyo musomesa yali muwandisi w'ebitabo yandika si yaliyo ba RDC yandika obutabo bungi obw'olulimi Oluganda n'obw'oluzungu yaddamu ka New English Oxford course bagiyita batya na nebateekawo by election netuleeta kijambu Abudu Buye yali deputy we naye najja netumukuba akalulu nga Sebana yatuyamba zinaliyo mu kuba top 10 alalonda cabinet ya kijambo ono deo omwali ne Mustafa Sebagala yes Sebagala oyo yali coach ya headmaster wa Chibuli Demonstration School nabera ko kuuma oluvanyima mulangira na alwana nnyo kakungulu nibamuteka ku kajiko ka Electoral Commission ni mukyala we Sebana bo yabuni lukwago bo yamunyiga na mtu kakona agama ati ndi wano nesifu na musala msaji ya anzijia kwa percentage kama wangu ata magenyiwe wajia basabanga mgeni wajia ati sikenda kunda mulundi guno ebyo mbifuna mtu alidebana wa Sebana abayambe kwa Sebana angatana fwa yampo mwini mbo kuandika katabu yes kakuwata kubulambu netubaga page 12 ze twaitulino kuandika yes yamale miezi enanga tatu usa sente zenjagala ngagamba uundo yali mu monitor na mu bukadde 15 buandika mugaza nja kutwala musanvu nenja kuandika eh netutandika tese bana nga sigo ganti percent aha nali mwesiga nga manya ja ku bwa ganti nja kuwa abadi ja kuwa na yingo okuzifuna olumana okwe nga tezali nyangu zinagenda ku mu office ye so twaandikira ku sebo green netuandikira ku siko kubombo urusi awaka nga tuandikire sawa bilibili nako nga satwe wiki nga bamugambo kuumula mukwe bakamu wakati we sawa 10:12 nga bo mutaku 10 kuva ku mulana nga lideranje ku 10 omutani bakamu nga chali meya nga olonga avudde kwa meya nga tana bana kuva meya twagenda okulonda Nambole constituency yafu ya DP etalonda nga waliwo abawagira Charles Kyagaba n'abawagira Mabiki nga tulina gundi executive bili kati profesa waliwo profesa yali akulira ebyokulonda Sempebwa n'agamba bonna balonde bwe yavaawo bone emu n'agamba teri kulonda mweronde mumu alonda olwagenda n'agamba temujja kulonda kasita President wa Sebana wamwe ajja kuba tuuze internalize as college azimalewo yazimalawo netuwalirizibwa okuva mu DP netujanga independent netukola Social Democratic Party yamabike ina chetuagula ku Nabira chali cha Nabira kati wetugula Social Democratic Party twali no muzinzi mungi twatambula district 8 netuzirondera mu bukiiko era mukulonda oko kwa speed twalondera nabunoonya gundi era omugenyi omukulu yaliyo yo minister wa ethics wenda kugambye Maria Matembe netufuna ba mayor aba babiri dipi nga teina no twafuna weka wempe mugati gwa pata ne kutufuna ne Azira zina li deputy national spokesperson ngaze deputy wa Azira wa Azira weyo Lugazi mayor netulonda ifuna ba ba councillors 17 kuva mu bitundu ebyo aba SDP wano mu Kampala twafuna omwenda katonda wange DP nefuna o 10 NRM nefuna o 10 naba na basatu nga mu Rwanda tugamba olonga tufunye ne Sebagala olu Sebagala wa kabi tufunye ne Kalungi Kalungi atwe kuba ko bamugoba mirundi ebiri oluvanyima Sebagala mubuza wetukuwagira ona tuwaki ya pampo ya kama mwagala chinti siraje ya deputy wo na gamba kali tuli nyimba otoka tuwangula tugende na binonya abika mubuza nti tuwe cabinet yo ntiyo cabinet wange che ya vice deputy wange ye Sebagala ono siraje ngenda musabira wa deputy na mugamba wa deputy na kusaba ko contestinga mu makansala sagala chifocho sagala wa deputy nga kubira ordinary councillor
ajja bamulayiza Sebaggala amugamba amutumira nakatia yali kansala kimugambe mm-hmm. bwatalonda lubwa masija kola gana ye mm-hmm. nga meya oluseba Sebaggala ye meya wa Kampala hey. Hey. Amutumira no kubiri agenda okulaba nga mabika duse ku kukula ira dusa abuza mabika ali wanti agambi utulonze sidaji nga mpite bali bano bali de ku Sebaggala sete bambuza abuza naye kati sobola kujemera abantu bandese nondera cabinet agamba gwe deputy jipandikira au kakati Sebaggala muwo bwa education ono oyali RDC wayo yafu kati muwa secretary obachichi kati gwe sawa bamuyinga muyutoda mvubuka yali yao ngempisa zenzimanyi ndengamba bano benkulondedde no mukyala namujja kibuye oyo mwero ndere gwe wenyi kubaya yali amungambye enyanga aliguze ya mali banga tebamulonze paka oluvanyima boya layira nano kankana kankana nga tutandika kisanja nga tuchikuba kakati Sebaana otutuka ku buzibu bye nga angamba kuwandika kitabo yes biography tukanya tutandika chapter emu buzale bwe bazadde be taina bazadde yakwira Professor Mutibwa okusoma kwe afuna atya okukola nambu yatandikira mu National Insurance yatandika ebyokugula ettaka nagula ettaka nosinga yes nolemwa natwala naganti nze siteeka na sente zange mu bank siteeka mu ttaka waliziza ale mirundi mingi twaina ye mu campaign za Buganda nga tuli ku campaign za Semwogerere Paulo Semoge mchenda muka ngabu kumpi buli district enkadde akugamba we now square mile 2 awe na we one na oche no na dagati tutu ko kuandika chapter yo munana tujimaze nganda ba yogera tacha samulungi ne mugamba wumulamu bona terera yali mulwedde olwedde nenga ngatanalwala yantu walako ku Sebo Green ya ina hotel nungi nyo ebukasa ngamba suluomo ni mukazi uwe na kutano. Olie, onywe. Ulifuwa njima usinkani. Itabu endamaya na ngamba kakati. Eyo njiba wade. Guni mujia koi langa wade mikolo jia kansu. Yes. Kwelele. Henge vyo kunya na ukunya mugula wano. Nangenda ngamba speaker kalibala. Tipatu wade chintu. Kansu edaka genda wa. Chabwele. Speaker nga agenda agamba manager wa Sebaana. Tipotampa milioni musu genda kweta wano kansu. Mani manejanga. Manejanga nkubira kuseba na gwomanyi ku bukodo. Akuwacho kweli atenze zijja wa milioni eje nkuwa nga no musa siweza milioni. Uwe bali nyo. Kamugamba kalibala. Oli wa DP. Nze mu DP na vwayo. Nini milirwa ki? DP. Okumanya numirirwa DP. Otuwangula akalulu. Twagamba DP. Tubogenda kuba washifula nga speaker. Yes. DP legana simu mufutegerera. Tujja ku nonyo waffe. Foto manyi. Chetu wako la kwekugenda nga abaseze chilo kubaini ya imu. Tu wata ambule chilo ni mavike. Kugenda tukugereza mtu wede sifula. Namu mtu wo wafui. Nga mtu wa Godfrey Asimu. Ono Godfrey Asimu wenda mungona. Aha. Bage ndo kujiaba dipi okunonya akalulu. Muba eni ya imu muba dipi ba nafunga akalulu. Wakamaze chilo. Ino mulu wafu wa mubu wawe kumi. Wafu habili mubu vili. Wafu tuwali muende bali kumi na basata. Nga mumba singo muwenda. Nga futu wa singa. Enkola gana ya jidawu. Yes. Mubiachi. Eda Sebaana. Sebaana ya njigiriza. Ndivobo wangu de. Tote kwa kuleta mabobo ka. Yes. Mukabineti ye mwalimu. Ono msaji ya fiu. Uwa temiliyo mwana we. Alwena. Awe Zambia. Yadi minister we. No mlala wa finance. Nafo yutuwa jia kuchijambu. Kukalungi. Tuwale tabaye ni ya la M. Babiri. Kukabineti ya fwe. Na mubateka kwa. Elecho chaya yamba kalungi. Kwa bakansala bagugumuka nga bagala musenshalinga nga bano sendisa kwemba sendisa nono yali RDC kagolola nga baduke wa minister kati yes ye kiraka wa parliament Adolf nti asaje watu kubane nyafu batugubira mu ukakasa muri bafundi nga babiri nyamu era sensha ya Sebaggala ya mu kalungi efirawo kubanga twaina mu abasajja be natuga mu tukulembere kile kintu kyamwe namwe mukiryamu kati twalina kansonga wetu
ngatulina majority minority abadipi ngatulina obuyinza yes kajanga mu council nga bwotulaba awunze wunze ngatugamba Dr. Kiwanuka nga akola muka break ngatugamba asinze okuba kutukubenye kutwa kuwa contract ebintu gera gikujja ko kuba side gyo yakati abumbuli side gye kola kasungi etambula kwegambe byo bufuze okuvedda bwe bitu bwe byali byakuya bwe biteko kuba yakana lishe yandifuze wano sentu abasinga bali ba badipi ne yabatuzanga ne batula mu ne batema atema bagenda okujja wali bawangala ukatono nga kiteso kya isenda ne iri kwago kye kyamufunisa obuzibu ndi balonda balo bamala okulonda onalebo mabiki onalebo beti bakirekera na mugaba bakatuliki bakuwagira nnyo bagala wa deputy atenga kitufu bamuwagira zinatwala ko gundi mu bakatuliki ni mkwano gwa bakatuliki banyi kuvedda era bakatuliki bebanku zeye mbuya yes nesomero liri mbuya Our Lady of Africa ku chacha walo Father Gaston yatekawo ekiwandiko ne Father William abana bange bonna benzala bamala kuyitawo era bayitawo ya bay wembaji yao nemba twala mu Islamic nemba kenenu namu obukatuliki nemba tereera nenga amagezi amala bagajewa neta kali emikoli abakatuliki embiya so sebana wa wetumala okuyita mu muyaga ogwo tulo sebagala aganye okulonda na abadipi bagamba fetwagala gundi ono kati gubasiba okubera deputy we Sulaiman Kidandala kati ubamala okuchogera balesa abantu aba nejukire mabega nali mpandise mu obuzava sebana agenda kulonda Kidandala nsanga nga mawire gafulumine nsanga Lord Mayor kukusti kumadala ga High Court nangamba nga mawire wagaje wago wandisi nemugamba ndagaje mu nsonda zanga uli mulalu sulowoza nga na kumwana oyo sigenda gendo ugasangule kwanze mpumu tu na gano mu yakomba ona kubira mukama wange simu aga sidaja lese campaign za mabike kubaja vuganya ko ne mabiko olo muri ku kwago ona bangenda kulonda Kidandala lagwe siloza nga nako msaji ya mpita gamba so sizo ziliwa ne mugamba so sizange ze zino na zino na gamba lwachi yeri kwago tuwa mbuza konze na mukubide nga takwata na asirika waita we miezi ebiri nga talonda bibi oluvanyuma namulonda nga mwendi mu chambers naleta manyaga Kidandala ne Luyiga yali akikiira Makerere kati ya NRM ni Luyiga yalagawo kati ya personal assistant wa Honorable Bali Mwezi na ne bagamba tuwe mu kabureke tumale okwegeyamu tukuddemu ani gwe tugenda okusika eninga kuba bi bwe bagenda ne bakozesa Luyiga endagaano ya akole memorandum akolagane na NRM bamuwagire ku kati kukalulu kumbe sala kanyike abitegedde haja kuba kama Lord Mayor tulia sainizi ndagano na never enare lokuwa gozivuako ina mukuvuako mu busungu ya yaita linya lya Kidandala nga naita mujye ku nchi ku mutima era Kidandala jukira ti bagano omusayiningira namala kutukwata kitogo kidogo bakansala ni bakiriza omusayiningira bamuwe ate lukwago na agana gundi justice kasali bamugemerere mu report ya mujjako nga tamusayini ngidde era sendeze yazifuna luvanyuma eza Kidandala neri kwago ba musiye yazimu wanaga naagaana ni batabuka bakazimu wandoza bisere bintachazi banje nezo fono opono kakati awo we wavwa sebana okubanga mukwano gwaffe yes nti yalwanda nnyo nayo kubira kalungi siraje muwe endagaano gitukole ki gitukirize we tutuka ku chapter yo 8 nga ndaba gonze ne mugamba soka we janjabe ja kudda nambuza anti encho ina kudde ne mugamba kululu nja bufuna yangu saa wezi leo lina janga 8 era ko twalu malao awaka jangu saa 2 zo kumacha na nomuzu kuloyo kubago ba mwali nga wali mu meeting wali munju atulaba tayi nga mu meeting yali akola bibiye yali muzukulu wao sebana ndangandika okumpa data w'abaana be yes ngatandikira ku mukazi we Christine Namiro nagamba nalwala ngenda ku embassy mutabani wange okubiri wafwa mukazi wange yagenda ebwe kati bwe ndwala ngamba kangenda be ku family yange agenda ku embassy ne bakirekera awo
bamugamba the John Sebana Kizito window is dead. Hey, prove you are not the one. Ko Sebana anti atomu fwa yogera. Yes. Zuno. Nga bagenda mu computer bamugirayo affidavit. Nga bagimulaga nga bagamba omumanyoni nti ye yani ya Christine Namiro omuyita otya nti mukyala wange nagamba yakubika nti wafwa sooka otegeragane naye okomeo tukuwe visa era Sebana nti yagenda mu UK yagenda mu US ewa Kizito omukazi oyo Namiro ewa Kizito ewa Kizito gye yavwa nangamba mukataba ako tisigenda kuddayo wa Kizito nja kufiira mu Uganda nambuira Kizito biya mukola Kizito Muganda we mutabani we si yamukola ono musika nayagala noku nokumujja muki mu nyumba nga mulwadde bwagenda muteeka awalala ajiddabirize nga siza gamba nyumba simfu eno etonya mu garage ina garage bili yes. Nga temubera mu moto kambera mu mere ya kulya nga lete mere mpata nayo omune yengera atabana inawo bameka inawo bazuku yes nangamba ndi mwera likirivu nja kufwa nga sinagwa ku magumba kizitatunda ebintu byangu atandika okutunda ebintu byangu itogera wanawezeze ku bia katunda yes kakati bwa bwa malo kuogera ebyo nayogera ku muwala omulala ya mukubuli nga tuze eka 10 bamuita Florence wanegayaza na gamba uyo naye nomulala namuogera ko gwata yogera ko yerufu yali wa mukazi mulala yes gwe yazala moyo era dufi afwa olunaku na milo lwafu ibafa kuna kulumu omu ba muzika mpata mulala ba muzika eri wabo kubono yali wa mpeta kakati o Sebana bwafwa ngatana fwa kolo namumaliza saa 12 ezakaongeza ne fuluma ba mfuluma nyamba denene ngatana ntumira oyo muzuku gubagoba kati yaji yakuyita nzira yunangamba kino kyenkugamba si kya kuwandika mauli ne kikulu okusinga nebiraga byinzize nkupulira yes bwenfwa nganga oli mulamu abagamba abakungu bazite bakirizanga owa family yange okulendera amazika gaabwe. Of course nice somewhere moves that watch yali ambuli domu kuomu ebibye yes nangamba nti ne mugamba kati ngo tukola tutya tugamba nga honda lebo meda disegona kali amagwa yabako akulendera bwabanga taliwo ogambanga sala kanyike ne mugamba sala kanyike wa mama na wali wa mama toina byo yogera na miro na wasa wa mama na miro sala mama ono oinza muita mugala ne nzi na mukuza mu byo mufuzi yes so sali mu party ya family ne mugala lwachi wa wasa wa mama na ngamba yasoka na ngweke elinyi newe nakitegeera nga nategeera nokutegeera nti mamba ekola ki ewasangana ewasangana nangamba nti osala bwagaana ne magona obanga bombi tebaliiwo ogambanga aba DP nebeerondamu omuntu nakulira amazika nangamba oyinza okutya okundyamu olukwe notakyogera yes naye njakibuulirako omulala obeere oliaweya era bwe nagenda Sebana waayita we nnaku n'alwala n'omwana kuziba tiyaddamu kwogera bambi ngenda ku kitanda ng'eriyo mukyala we ono w'entebe yali aŋŋamye nti yamuwasa ng'ono ategedde ebimufaako bagenda ne Mulwana ne Sara Nkonge okwanjula Sara Nkonge namubuuza n'abimbuulira Mulwana sambuuza kuba yali yafudde n'aŋŋamba bamuwasa n'omukazi namukolako interview kakati bwe najja we nagenda enakasero yes ne ngamba omwana oyo ne lukwago nti Kizito bwajjanga omugamba nkubira simu indidi yankubira oyo Kizito ne mugamba tata waina byangamba okugamba naye nga afudde ate saagala afe era sijja kubikugamba nga takoze eki niyo mpango omukisa we mbanga ndi nange ndi mulamu nombikira mangu ne nkubulira ekiddako nambuza gwoli n'ekiraamo kyaffe ne mugamba alina byeyangamba simanyi oba gwokiyita kiraamu nga era weyafa yankubira nga ndi mu monita agamba taata afudde ne mugamba nga kitalo naye ekyensinga okwagala okusooka afudde ki ku
obituary ina nina jiwandika. Mm. Bali bamu vikari kadja. Nga haba monitor na waga wamba nina katawa kwenye mpandika. Mm. Nga agenda na kutu momu kuwa editors. Yes. Aka editing. Nibanga wamba mduwandi kwenye ready. Stand by. Hida biya fulu mile nina kuzondazi ya mala nga akolachi. Nga tiba nina muzika. Nga ngamba chafu dine mkiteka. Nemo vuli ya tata wabi ya gamba. Nengu bila mesegona. Nengu bila mesara kanyike. Nendo kufa kumonite ichiro. Ngomula matagunda jia. Kansan, na segunda ya kumusi. Nenzi sechi kowe. Yes. Nenu nonya Kizito. Nemu gamba Kizito. Nina obituary jie mpandika. Nemu eja kufuru mancha. Eja kufuru mile na kutano. Niyaba mwoni tabanga ambayo katawoko na mkenawani ika. Mkawani, mkabawe. Waka gula. Dipeji mtuwalo kumi. Ate dipeji ziwela. Na ye, tatawo ya liya mkamuwani kile mzalo sawa. Na hecho sike chukuru, niliyo ni msana. Chukuru chili niti mkawani kata hinja kuzika. Tatawo mwa. Tiyaboge na kumi hindi. Awamu. Tenga amba ye, toka wani katumalo kuzika. Tujia kolachi, tujia kuogela. Nini sirika? Akati mulambo gwatu kwa ikansanga, ugundi, Museveni najia. Museveni ya jia siri wune, ina rinvu deo. Nenkubia haba monitor, president ya ze. Na imu musindikeyo reporter. Nagama guli okumpigena, ni mungani sagala protoko ya Museveni. Angatia ate protoko chiku mfu. Katinaba kungu waziba naba gana. Wekenda. Nengina, nasanga yogira. Nande mau wali, nesekuna wali. Era mau ya mwita. Na nempiranga gamba mwamu inaba, mwamuruanda wa gaga. Mwina maloni mbanko, ni mwagaga yeka. Ata ina banja. Afude ta ina banja mbanka. So, mu afuke chakola chi chakula bila ko jimuli nagambo ono ya janje bako tata wange nina kasiyo atenga sema na iya ngamba ko nyina ajanje bako nyina ngamusebe ali munsiko kati nenda bange ibintu bikola chi bikwatagana kati wentu wempande ka story chiro omulambo gwali kugenda na mirembe ku chachi nenkera ku macha ne bambuza Stolo jilabye ni chikola mawili to kitaddemu. Kwanza chichi. Nti bagambye abaabaddeyo nti DP pate yetu nda bwetu. Aba DP bali mu kwetu nda ngaba malaya. Kwanza ekyo saki ulidde ne na tusa ayogera. Agamba tofu ayo bali bakabachogere tokola chi toliwo. Tunonyeze comment okuva wa mau. Ne kubira mau na agamba mpa WhatsApp message. Kubanga tulie mtu trigger kusaba kwa mulamba gujia wano kusiko. Waliku kuchizimbe checho kukomboroji. Gwa ina kusaba kufuwa na mirembe. Kati nzene neno nya comment kufuwa wa Kenneth Poka Kande. Yes. Na ngamba utuba tuwe tuunda ye muguzi. Kutuliba malaya ya gulama malaya. Nenteka mu comment. Kumande na kusai naleta recording nga gamba tuwe tuunde. Zabe ntana gamba konti ya badipi makolachi. Metu unda. Niba mpita. Muzungu wa gamba tuwe tuonde. Konze mwe tuonde. Nyemu jie koba ila ini yange. Kuranga sinze nalese ange iyo. Mwema aji ngambi. Nzeche nalese ye komenti. Yes. Kati wemba na gamba. Woya gala wote ya gala. Wente wemba mmonita. Yes. Nga buwenzi kilizo kute kingala ya bite. Niyatake ya rufonjimati. Kakilipu waka kulamu. Kovu wa malaya. Nentegira utegezi nti wa malaya mundo ze. Nga mawa ingi de. Yes. Echigari. Nenzi na yomu obuzafu. Nene obuzafu na yina na wevu wa yu suspension. Nga ono msaji yata omusaji erugogo. Yato mtu erugogo. Omujukira. Gubasi bane mkazi wa sinsia. Tuwai tukavwari inga nedele kichionja story. Yes. Katukono na yina story inga tano ze nkoze. Nga liye exhausted. Mbafulu mamkama wa inangamba, agendo olaweba msaji wa muwade beiru. Nduka kugeti msaji wa ngangati, wa muwade beiru. Yali ya fulu mageti, nganobu debujise. Nengamba, kukondisho nichi. Nonya mkoti ya bantu bampe, tamuzi kwa muwele de, sibalaba. Nonya wali TV, sawa jenda kuwele imu. Ngabaga mbati wa muwade beiru. Na sindi sayo da message, wa muwade beiru, nonya achi, tamuzi. Katika zidamu nga sindika, oro spini ya vude wali wali chaji. Na musindikira message nti
bakoze eki tebamuwadde bail nasanga bakubye bamuwadde bail nga mukama wange Julius tumusime James nga mpadde suspension ya mwezi gumu ngendo munyonyola nga ngamba nti tewenyonyodde ko konza atenze sazi wani natuukidde mu kooti kale tujja kutula konza nzikiriza mbadde siwumulangamu kampumule ngenda mbandi kusimba eyo gibasoka okumpa suspe nga sinavuwa ku monita nga bichachi ankubira oliwa siraje konze nfuluma simba nga nkwagala bangamba bava ku obuzaavo jango de wakaji waba jiwali jukira gye nasooka konze sina mutawana naye kamalaye ekibonerezo kye nti tetulina sitole lidi sitole gotera okubeera ne ziridi nga zijamagamba nina satu yasebagala yani yatuna tunamunga ngamba katono nnyo pozi nga mwaba kakati bakuyise ku monitor nga bangamba tukwaire yasebagala kati nemaga kangere njikoleka naga ajangu wono mu ofisi yange computer yi nga nyikuba nkuba nga yita ba editors nga kati eye lead ya fu yaje akomye wano nga siko za application sebana ato yanzijayo ne nkola chi ne mbira so sebana mbandi yawo tumaze okuziika nga abaana batandika okukaaba batugoba munju ababazzukulu bampadde babagyeko emmotoka babagyeko n'ekitanda omwana ng'asula wansi ebifaananyi babimpa nga noonya maama waabwe ono omuto nga mbuulira taata we yali sebana yali anga nti oyo yamuwa ebibyemu nga mulamu tabanja naŋŋamba n'okuŋŋamba ebintu bye yagaba nga mulamu nti oyo Kizito yamuwa enju e New York yes. Kubakola mu World Bank namuwa n'enju ekisaasi kalina nakate naggwa n'oyo oyo jobu namuwa estate ekibuli naawo ku maaso ga Kampala International University baluka ploti akaliko chicken tonight akonako nakola ki byonna kati yabibajjako n'agamba n'okugamba oyo Kizito nga yabibajjako nimugamba nti nze Kizito ngali bweyo nasooka kulaba kiwanuka patana wa sebaana nimugamba abaana bano bayisibwa bubire nagamba nti omwana oyinange namuyita akomeotukolere ontayagala this so arrogant simusobola ne mbatwala abaana ewa administrator general bategeera butegeezi nti ba OB be omusango bagujjamu ne batamuyamba abaana egufiira awo so olwokuba nali mpandise sitole nyingi ewa administrator ngambi yes. Wenakolera pologuramu yasinga gwe mulamuzi nga zikwata ku boogere n'ebikolwa yes. Bingi oyo nampita naŋŋamba oyo mukulu oyo mwogerako yita wange yensonga waki natwalayo abaana nembamukwasa naye ategeera oluvannyuma nti ayina omukulu mu Buganda government eyamugamba obiwe aga nti ebyo bivuemu era ne bifiira awo kyenakola nembatwala ewa Kanyike yes. Kanyike naŋŋamba siina bwembayamba era weyambulira n'ebyo nti sente bazintemako pa sente egisobola kuyamba sente baana abo ate siina byaffe neŋŋenda ewa Semwogere yes. Semwogere nampa backgroundi engeri gyesisinkana ne Semwogere era nga talina nnyo bantu babe ewa Mutibwa weyakulira noonya Mutibwa n'atakola ki n'atalaba kati newabeerawo namwandu omulala dokita ewa Sebaana ye yamuwaako ebintu ndowooza atandise okugaba ebintu ngenda okulaba nga bambuulira ndi Masaka senfuka gyeyampa ettaka nga nti omusajja yankubya bamusibye omwana omuzzukulu naye mmaze okulaba ka vidiyo teyatambuza konze bamusibye nti aliwa nti Kabalagala n'enzija bwenva ku Simba katerega nandeetako nansuula e Kabalagala nasangawo bakakande penefone omukazi kakande nembabuulira sitole zonna yes. Nembagamba bwe mugenda mu kooti nja kuba friend of court ndeeta eddoboozi ly'omusajja omugenzi Sebaana nakigambako ne mutabani we nga ŋŋamba ajja kumpaabira nyingidde mu by'ekika byesikwataga nemugaba siri wa kika kyammwe sirina nekyenjagalamu naye omugezi alina byeyandikira nti nja kuwaabira konze ojja kuwaaba nja kuba mujulizi nja kuleeta eddoboozi erya Sebaana Kizito mubuozi ne taatawo akubuye ne bwe yali ayagala okujjako omusaayi yes. Nemugamba n'ekyo ekiraamo kyemutambuza mbu musi yakikola yes. Bwe munanyiiza ajja kyeyogera ekiri kuba omulenzi omulamuzi omugezi yaŋŋamba ng'ogyeko bino byagabye ekiraamo kye kiriwa Archbishop Lwanga yes. Yafwa
Nisi lowo zanti bamuzika ne documents. Nimba gamba bwabanga ya chideka walwanga ya kola bibiri. Kuba chicho gamba wachironda mu insurance office. Sebana mu chironde. Sebana musiro okoleke chiramu. Ate mu office ye. Ine ya abantu basiru. Nimugamba nti ebyobugaga byolina. Abaana bali munana abazuku. Ababo basatu. Aba kizito aba jobu basatu. Nabo oli omulala babiri be munana ne banyina yali atandise okubalya za nga bagenze wa bagundi ba kerespo okuwaaba oba yabazikiza atya ne basirikamu so amuvuga ku wiru omukazi we muyita Sala yes yamutegeerera era abadde baweera omwana oyo bapuresa gye tubateekako oyogubasiba bwamaze okugraduatinga n'ayita maama wabeereko ku graduation party ne bamugoba ne bagamba nti ani agambye oyite maama wo nga bamugaana n'okulaba ku maama we awakoba ku ssomero abo abaana baagala okugenda ku bijja bya jjajjaabwe tebabakkiriza kiki muntu wa kika ki ng'olina olwaniko lw'enswa eka 3 ozaanise notandika okukuba eminya ebiri egironda enswa n'ogiyiga n'omuggo gye kakati kizi obugagga bwa ssebaana n'oyo omwami tabumanyi oyo kizito yes nze byemmanyiiko bitono ssebaana tagulangako ttaka ngaguze kibanje yagulanga ttaka yeso nga lwaki abagize balwanagana batuuka mu land commission ng'ebuzigaawo batuukayo ne basanga amataka gali mmanya ga ssebaana ne bagenda bamugamba nti ssebo tuguze ku ttaka lino tusanze nga lirimulindage walimulagana eryo siritunda ajja kuba weegindi n'ebizinga yalinayo yagenda okufa nga tumutwala mu kkooti nga atambuza muggo n'atuuka awozaŋŋana n'abayindi ku bizinga ebimu ebibiki alina agamu ge yatundanga omulimu gw'omukulu gwali gwa kutunda nagugula ttaka kituufu bino ebya insurance ebya politics bizeemu luvannyuma naye nga meja mulimu gwe gwali gwa ttaka empande kano wenatandise okwogera ku byo bavuddeyo omukazi nga mwannyina wa ssebaana oba mwannyina liyo ng'agamba ekyapa yabadde akirina ekyempande yakimusabye n'akisinga mu bbanka sina verifyinga ani akisinze omuvubuka omusika n'ekizito talina ssente alina sente obukopi bubaawo eriyo n'abagagga nakugambye ssebaana yitagaba ssente naye nga tazirina ngaazirina twatambula naye ne mu kampeeni nga tuli kusamwogeeyo ng'akyama n'abagulira kasooli omwoki ebusoga oba awalala batunda muwogo omwoki twamala kutuuka mityano tumugamba enuso ezituluma mukama waffe tuwe ku kyokulya n'agamba nonyeeyo akanene n'agamba ako katene nnyo ne tugenda muno omutuuza mu foomu naye nga akalyamu sente teyazireka yagenda nazo yazireka olowooza lwaki ayinza n'okubanga ebyobugagga byonna teyabimensioning kuba ekituufu naye yafa ebimu tamanyi byebiri nga wala kugambawo ekibuga ninawo naye bazireeka mmeka nja kukeberako mu ttaka bamusingiranga ebintu ne balimu okusasula kakati emisango gituuseewa okubanga omwana yagamba ennyumba eyo bagimulekera eyeimakindi oba kimakindi oba buziga nyumba ya famire eyekansanga yes omwana yagamba kemaze okusoma mumpeeyo laptop yes ne kamera ntandika okukola videography bambi manyi nibagamba ffe twetakulira taata teyatutakulira omwana agamba nze musika wa taata byebya taata owange byo biriwa kuba waba ye musika nga wa myaka n'abagamba ekirala omwana omu abuzayo emyaka etaano okuva ku ssomero abalekemu emyaka etaano omwana amala okusoma bafune we bakola ki omwana tasaba bingi laputopuso eyo yembeera omukulu oyo wakoze eki naye nze bwagamba okumpaabira ajja kuba nga talina kyakoze mmanyi mikwano gye maama abadde mu yakwatibwa covid nali muwadde amagezi awandikire pulezidenti ebbaluwa bbiri ngaemu agiyisa wa pulezidenti wa DP Norbert Mao kuba alina access ku Museveni ate abo abaana bamukwatako ba DP munne ate Museveni asobola omuwuliriza tasobola muyita mulimba ku baana
nengkola ne copy ndalanga yita wasebugwao sebugwao mulaba laba nyo Museveni atuteyo nabana abataka abataka aba babiri ngamanyo mumbu atatuusa omuna la jajitusa jajitusa na ye mama tanna dang agenda awona bwana aba wonya jajitwala ye wa president kuba president bwabanga yagenda munsi kosebana namulabira kubazadde be kimukakata ko kulabanga omuzukulu ona funa fya kati omuzukulu ona nyombe na kyagirimu agirimu na yete bakyamuwa sente waliwo mukazi maidi alimu wabamu wadde kinene amuwe 13 ye, ye breakfast ye supper ye lunch waliwo jajjawe ku kyaloko atera okumuwa ne abalala bamuwa handouts waliwo mugagga amuyita Francis Matovu yali aidi wa butu wa sejusa mujukira bamukwata konga mumanyo ono talutao oyo wele yalabia katambi kano ya gambi ya jeku nganye baga gavane na ina tekao milioni ya tane mwano ni tumulete mubio mfuzi waku wa mayor waku wa MP qualification ya zilina yes. Naba manye seba gala uibari sebaana sebaana ala andidao abanye bibi nga ina stand nga ina wa imiri kuma tuina mufu ni ya mulimu tuina capital ne tuina mangezi sebaana katubini wati wabu sivyo musango kucha stand achia reporti inga edaba mganyo kukogeda mu mudabogera mu kamera ne yatefo bibitya kwata kunga twogera munga mwogera kija kuogera mazima okay sebo ne yanzize nyune yanzige onkozo bulunjo obutayogerekeka ensonga za sebana kizito zibadde zitukwata konnyo ati atuja kuongera okukyaza nokubuza ebintu ebirala wendi mukama akutukumire amina eh.